is the final channel be in the no. Bobby Wine, e motoka ye, ebintu biwanvu yemu. URA aliye gamba, ekebera musoro, ne kati ya maulira gavayo galaga, ndi ate UPDF, ne SFC, beyunze mochi, nitu chino, ekyokubera nga bakebere motoka eno. Bagamba, ntitosobola kubana motoka eri Ahmad, nga tofunye rukusa kuvamu UPDF. Ekigambi bwanti motoka ya Bobby Wine, ku URA, yagenze yokulaba bya misoro, kata ate UPDF ne SFC, bate kinzova. Mbu, bagala kunonyereza olukusa ya lujawa olubane mboto keri Ahmad. Mbu ndo kasteba Ahmad chiba chakuruanyisa. Nga wota sobola kufuna mundu nga tofunye baluwa kufamu polisi. Yuswa gambari na sente zijegulira. Na wobozi lina ilo lukusa ulujeyo. Kankwe loya akunyonyoli. Tanto! Tetulabye unyo cha njawulo
yetuwale kauluri mchifo mweba dela mwechari ya tusubi ya tewake na kujita atakani okusizi ya kuchetuulide wa communicating hati umanyinti UPDF na yeba deo ndoza yeba dete ya gala nyuba antu kumanyanti ya moto kefumi obe ingira nesunga wachula vye jama cheki gatu kulembe dogenda gatu wetu olote yani mku ingira uwe jamunda wuna gatu wetu olote ndoza uwa chilo balo zanti moto kogoli yao hizo kusasa mazaba antu uwa nilita uwa si mula ini mba adi manchita mina Neda waliwe teke di itiwa elia taksa filo tribunal Gabi lite umusolo sivi gambo ugambo na andoza ya mtu Umusolo gaba mateka So yu anatuwa assessment yawe Kujia kukulaba nafe mateka Teka chiliyoge la kumoto kanga Ya avuli jone chiliyoge la kumoto kanga iliko Accessories okoli yaunga ama Kutuna amatula viva kubanga mguwe umusolo mutufu Chagula nyanja kubanga kusaswa. Babata sobola, hey, tujia kula bechina haba chitaku. Well, we came this morning and we have done the re-evaluation of the URA staff. Together with UPDF have re-examined the car in our presence. We've done everything including weighing the car. This is the last exercise we did just a few minutes ago, where we went to a nearby weighing bridge and weighed the car. So we await a report in a few hours from now about what they have found and probably what they think the way forward should be. To the best of our knowledge and confirmation, it was as we left it. We opened it this morning. They've searched the car in our presence and we have locked it and retained the keys. We hope that it's going to remain open, but it's not 100% guaranteed because it's in their bonded warehouse. And when do you expect to get the report after evaluation? We expect the report before close of business today. At least the URA report on what they have found and what they demand of us. Maybe are you willing to pay the taxes? For example, if you are a fence that maybe the car was not cleared, is your client willing to pay another? My client is a law-abiding citizen and as far as he knows, he's the elected president of Uganda. So paying tax is one of the simplest tasks he would want to do. Only that he has to pay the tax according to the law. So we shall look at the assessment, if any, and advise him accordingly. But payment should be the least of his worries, although it means taking money out of your pocket to meet an expense. We've seen the car going out and coming back. Were you in control? Yes, the driver of our client was in, I was in, and of course, plus other security agencies and URA officials. So we took it out and locked it, brought it back and locked it. So we still have the key. And then the number plates were covered. What happened? We'll say the car is still safe as far as we know and can manage that we have locked it. But you see, a car is open in many ways. There is the interior, but there is underneath the car. So there are so many things that can be done to a car even when you have locked it. But as far as we are concerned, we have locked and we have the keys. About the UPDF, well, our concern, that's another big concern because as far as we are concerned, it is URA that asked for the car and the reason was simple, that it was undervalued or they think it was undervalued for tax or underassessed. But to our surprise, the UPDF is actually in control and SFC is in control. So we hope it is not anything beyond a citizen purchasing a car and paying tax for it. So when are they releasing the report according to their... According to them, in a few hours from now, by close of business today, they should be releasing the report. Because remember, the case is still in court. We have not withdrawn the case. We hope that if everything is sorted amicably, then we can withdraw the case. If not, the case is still ongoing. Counsel, what should we expect from that report? What we expect from the report is, in my opinion, that the car is armored. I expect a report that the car is armored. I also expect a report that probably they need some little more pennies on the tax that we paid, and we shall deal with the report as and when it comes. Kansa Muluganda, chicha tusubira mu report. Chensubira anti bagenda kuleta report nti motoka eri Ahmad nti oba eriko ebiziyiza obulumbaganyi obwebisi olw'ensonga nti ne bw'oba gwe n'okitunulira naye mu mateeka ate gwe ky'olabye kiyinza okutaba kyekyo n'ensubira reporting egamba nti motoka eri Ahmad n'ekyokuyisubira reporting egamba nti baagalayo ku kasente akalala akatonoto. Awatali ekyo simanyi kyaki kiza kusuubira. Thank you.
Ekisooka bukyanga tuleta motoka eno ffe tubadde tumanyi nti URA ayagala emmotoka era ne mu kkooti URA gye twawaabira naye ate gye bugenda bweyoleka emmotoka ate abagina mu interest baleka bangi kubanga n'ebitongole ebikuumaddembe bibaddewo era n'okugifulumya obufulumya ogenda ogipima kubanga URA tebadde na mizaani munda era tufulumye n'abasirikale tufulumye n'abakuumaddembe kirabika oba oliawo nabo baagala kakasa nti emmotoka eri amadde oba teri na butya bwesasudde musolo naye nga ffe tubadde tusuubira nti URA yokka yeekola ki yegenda okulaba emmotoka bwekiba nti kiyingidde mu magye ngate muntandika kya URA nomula kigendawo ekisooka ffe amagye tetugatya kubanga tumanyi nti galina obuvunaanyizibwa okutukuuma nokakasa nti ensalosalo za Uganda ziri bulungi n'ebitongole ebikuumaddembe ebirala byonna tetubiinaako musango era bwe biba birina kye bikola nga kiri mu mateeka tekikinaako buzibu bwonna naye ezimu ku nsonga ze twayoleka kkooti kwe kuba nti ebyuma eba entambula ya Kyagulanyi zenga etaataaganyizibwa okuli emmotoka z'endala kubanga si emmotoka emu yokka eri mu mikono gya gavumenti tukimanyi nti Tundra eri Arua ku CBS emmotoka endala nyingi zikyali mu mikono gya gavumenti era tusaba nti URA yalikozeseddwa era tusuubira nti emala otuwa ripooti wabaawo sente nezisasulwa emmotoka yalibadde eteeru kanso ki kyebabadde bakwekako next time twajja bannamawulire ne tuyingira leero tulabe nga batuganye munda eyo babadde bakwekayo ki ekitagala ensonga y'okugaana bannamawulire sigitegedde nange ngitegeredde wano naye nze ndowooza nakyo si kya bugunjufu nakukweka kubanga emmotoka eno nnyini yamanyiddwa era nnyini yo yajanjula eri public era entambula yayo si yakukukuta simanyi ku lwaki tebaagadde bamawulire babeeremu naye nga nze ndaba nti kyekiba kya bugunjufu okugyako ngaolina ekirala oba okweka singa temusuubira okuba balipoota ennaku zimutana ekitaba kyaleeraubanizakyokubanatwaba age gamuntutemu nga bwe ngambye nti omusango gukyali mu kkooti era ebimu ku bintu byemulugunya mu kkooti kwe kuba nti tusuubira nti bano abantu bayinza okwagala okutwala emmotoka mu linnya ly'okukebera ly'okugereka omusolo ne bagisigaza so tujja kuba tudde It is the final channel being the no I'm out.